era twongera okusabira nolwo mukaaga luno embeera zonna, ne twongera okukubiriza buli ssekinoomu okwongera okusoma sappule. Abasobola okugisoma tugisome oba mugisome, singa mutegeera ebirungi ebisobola okugivaamu oba byesobola okukola, wadde okoowa nnyo oba wadde embeera gy'oyitamu ssenyangu, wandibadde twazibye lunaku nga tosoma eyo sappule. Singa otegeera oba singa Katonda akuyamba n'otegeera ebimu ebisobola okuva mu sappule oba byesobola okukola, gambi kyandibadde kirungi obutazibya lunaku nga tosomye sappule. Kale nyongera okukubiriza abantu bonna okwongera okugisoma. Mukama ayongera okuba w'amaanyi olw'okugisoma, ate bw'aba yagadde n'okubategeezaako ku birungi ebimu byesobola okukukolera oba byesobola okukufuula oba okukuyamba. Waliwo ebintu bingi ebisobola okukolebwa oba ebitonotono nze byentegeddeko ku sappule. Waliwo ebikolebwa nga wadde oluusi gwe tonnaba biraba naye nga bikolebwa. Waliwo ebirabika n'ebitalabika nga bwe tuwulira Katalina oba mu mmisa entukuvu, nga gw'osomye busomi sappule ne maama Biikira Mariya n'abaako by'akola oba n'abaako gy'agenda gye baakukolera ekikyamu oba gye baakuteera eddagala oba ku muntu omukyamu akulumba yennyini mu kifaananyi ki oba mu kifaananyi ky'omuntu omulala n'agendayo naye ng'agenze kubanjayo kikyo oba kubalemesa ekyo kye baakuteekako oba okubalagira okukisumulula. Waliwo bintu bingi ng'oluusi gwe totegedde na kutegeera naye nga bikolebwa. Kale owooluganda, kirungi okugisoma. Oba oli awo Mukama anayongera okubayamba ate kubamu oba oluusi n'atumanyisa, kuba bingi nze byentegeddeko ate ng'oluusi mbitegedde ne ku bantu abalala, oba oluusi ne ku betusabira ne betumaze ebbanga nga tubasabira naye nga batera okusoma sappule n'otegeera mu bimu Mukama by'akola oba n'ebirungi by'asobola okufuna oba n'ekwebyo Mukama by'asobola okumuwonya ng'ayise mu nnyaffe Biikira Mariya ng'amuwolereza. Kale owooluganda, tosigalira nammwe muddemu amaanyi ag'okusoma sappule, kwagala nnyaffe Biikira Mariya. Naawe nkakasa ku bizibu by'oyina, ku byetaago by'oyina, ajja kusobola okukuwolereza mu mbeera eyo gy'owulira ng'engumu, mu mbeera eyo gy'owulira ng'enzibu, mu mbeera eyo gy'owulira ng'etasoboka. Ajja kukuwolereza nga maama be baamutuwa ku musaalaba, ti oyo nnyaffe oba nnyaffe w'Ekereziya atuwolereza, era agenda kukuwolereza nga maama wo oyo atakulekerera mu buli w'oyita, mu buli kizibu, n'ebiba bulwadde n'ebiba bigumu n'ebibeera ng'embeera enzibu ddala, era ajja kukuyamba era ajja kutuwolereza. Atwongere maanyi ga kugisoma ate n'okutufuuyira n'okutuwa amaanyi ag'okugisoma. Ebimu olwaleero era bye njagadde okwongera okwogerako, bantu bangi nnyo batawaana, bantu bangi oluusi ebizibu ebyo bibatomera. Kyengenda okwogerako olunaku olwaleero ku mbeera abantu bangi abayina embeera oba ezibagulumbya mu bufumbo naye nga bayina oba embeera gye bamutaddeko oba kye bamufumbiza
oba kibamutaddeko. Namba nnene basobola n'okubifuna mu birooto, oluusi bibajjira ne mu birooto. Namba nnene oluusi bijjira mu birooto by'abantu abaafa edda, ng'oli asobola okujja ng'oba oluusi ekimujjidde ng'amumanyi, oba omuntu eyafa nga mumanyi, oba nga ne kijjira mu kirooto bwe kityo. Namba nnene weeri, naye nga bingi babikola okubasiraanya oba okutta obufumbo oba okubalemesa, kubanga ku ebyo ebimu nze okusinziira mu ssaala oba oluusi ze tusoma, ebyo batera okukola ebyo bijja mu ngeri eyo. Ebirooto oba muntu nga bakimufumbiza batera okukozesa ebintu bisatu. Ebiseera ebisinga basobola okuwanga emisambwa mu muzimu gw'omuntu eyafa, oba amajeeni mu muntu gw'omuntu eyafa, oba mu oluusi bakozesa bitambo ne babiwangamu ne bakikwambaza oba ne bakikusindikira. Naye ng'ebigendererwa ebisinga era mu ekyo kukulemesa oba kukudibya oba kutta bufumbo, kubanga era bangi abafuna ebirooto ebyo kiba kizibu. Bwabeera nga badde tannafuna bufumbo kiba kizibu okubutuukamu, era bwe babutuukamu ziba mbirigo nankayana era nanjawukana. Naye bw'aba abaddeyo era oluusi buli lwe kijja n'ebizibu bingi. Oluusi bitta n'emirimu, bitta n'emikwano, bireeta ebizibu bingi. Kubamu oluusi baba bakikutaddeko, kisobola n'okuleeta ng'omuntu gw'oba ofunye ye kennyini bw'abanga akulemeddeko bigoba, kisobola okumugoba. Bw'abanga alemeddewo kisobola omumufunyisa ebizibu, nga buli lwe musisinkana afuna ebizibu eby'enjawulo era paka lwakoowa n'agenda, kubanga omulimu gwakyo oluusi gwegwo gwe baba bakutumye kulemesa, kuziyiza, oluusi kudibya oba oluusi nabutafumbirwa. Kaakati eyo embeera bw'ebeerawo era oba olina kulwana, kubanga kiba tekivuddeewo. Omu ne bw'agenda mulala bw'ajja era maanyi ge gamu gasobola okumugoba. Ekikkakkatako kwongera kwegayirira, kubanga namba nnene ekizibu ekyo oluusi embeera ezo baziyitamu. Era bingi kubamu oluusi okusinziira ku ekyo kye baba bakutaddeko, bwe kiba ky'amaanyi abamu n'okutta bisobola okubalumba ne bikola ki? Ne bibatta. Oba n'okubalumba nga wadde omuntu ayogedde bwogezi naye ne kigenda ne kimulumba n'eri nga kyo kyamutegedde dda, kuba bw'oyogera naye oluusi ne kigenda kimulumba ti eno totawaana kubanga ono muntu ki? Muntu wange. Kuba baba bakitaddeko oba baba bakikutaddeko butabaako kuwaguza. Nga bw'olaba omuntu abanga omusibe oba omuntu n'abanga ali ku bulagiro, n'ezo embeera oluusi be bagenda mu masabo bye bakola bakigaa tomuta, tomuvangako, ne bw'alagawa ne bw'awaguza tomuvangako. Kaakati kyo era waakiri bwe kiremera mu mbeera eri kisobola okuleetawo embeera endala, kisobola okuleetawo butakkaanya oba nnyombo, kisobola okuleetawo okuba kumala maanyi, kisobola okuleetawo embeera yonna enzibu, era paka lwe mulemererwa oba paka bwe bikyankalana era ne kituukiriza ekigendererwa kiba kitumye. Kale kyandibadde kirungi okwongera okwegayirira, kyokka n'embeera eyo okwongera okugimenyaamenya, kubanga beebaawo bingi byesobola okutta, bingi byesobola okulemesa, ate n'obulamu buba bugumu. Bangi babikola era ebimu bwe baba bakikutaddeko nga kyamaanyi, ebiseera ebisinga
basobola bati enkola oluusi gye batera okukozesa kusinziira ku bantu oba okugenda mu ssaala oba esaala zetusomye oluusi ebimu bagenda ne babiteeka buteesa eddagala ne balisimba busimbi ku malaalo g'omuntu eyafa amaanyi ne gavaayo nga gwe kyambala najja oluusi basobola okubikola ng'omuzimu gwe gye bakozeseza oba ne bagiwanga ne babiteeka mu ndeku oba mu jjembe oba mu kintu ekirala kyonna nga bwe kisinziira buli lwalaamiriza oba buli lwakituma oba buli lwatuma erinnya lye oba ebiragiro byakiwa ne kikulumba kyokka namba ezimu oluusi kiba nga kikyali ddala mu ssabo nga baatwalayo linnya lyo ng'era amaanyi gye gava ne gakulumba yonna gy'oli kubanga baba bakuteekayo baba bakuwonzeeyo naye ng'oluusi amaanyi gye gava ne gakulumba buli lwe bakola oba buli lwe balaamiriza nga gasobola okubuuka ne gajja ne gakulumba bekimala okukola bye bakitumye ate oluusi ne kivaayo kyokka ate abamu era oluusi bakikuteekako nga buli wodda kibeerawo kubanga nnamba nnene era n'embirooto mubifuna kirungi okwongera okubikutula kubanga biba tebikutuseewo obulamu buba buzibu kebubeere bufumbo buba buzibu era kubamu oluusi tebakitegeera nnyo mangu naye abamu oluusi buli bbanga lwe kyeyongera okukula nga kikulumba oba nga kikozesa nga kijja obumu ku bubonero bwe kireeta omuntu atandika okufuna ebisulo n'embisambi oluusi embeera ezo zibataddeko oluusi oyo omuntu asobola n'okufuna emiguwa ng'awulira emiguwa egimusibye nembeera mu bisambi ng'emiguwa gimusibye ng'awulira kubamu oluusi n'engoye ze z'omunda zibula era nga ddala kituufu zibula naye ng'oluusi tebazibbye bubbi wabula galiyo amaanyi nga ge gazitutte kale owooluganda kubamu oluusi nga bw'owulira bisulo abamu ng'oluusi owulira bikutambula ate ekyo ebiseera ebisinga baba kibakutaddeko kiyinza okuwulira nga okuva mu kiwato okukka wansi era amaanyi ago gatuulamu ogenda okuwulira ng'embeera yeeyongera oluusi ne wansi ebisulo nga byeyongera magulu ng'obiwulira ng'omanya nti embeera yeeyongedde okukula oba n'okwekiikamu ate nga buli lwerwawo era ebeeyongera kubaako byekola birala oba nakuwamba kati ku bimu ebiyinza okuyamba bye biriwa bimmanyiiko ebimu ebisobola okuyamba oba ebisobola okuyamba abali mu mbeera eno osobola okuddira amazzi gabawadde omukisa naddala engoye zo ez'omunda bw'oba ogenda kuzooza n'omala okunnyikako mu mazzi gabawadde omukisa obe guba munnyo nga baguwadde omukisa oba n'oteekamuko ng'osaba Mukama akutule kubanga ezo embeera zibeera mu mubiri kyokka naye mu ngoye ezisemba kungulu nazo zizifuula bitebe era zituulamu buli lw'oyongera okukutula muli era n'ebino osobola okulangirira nga bino bw'obigoba kyokka ne mwe byanditudde ng'obigobamu era naye mu buliri naddala mu buliri bisobola okutuulamu nekezibasuuka bw'oba ozooza kyandibadde kirungi n'oziteekamu ku mazzi ago oba ekimu ekisobola okwongera okuyamba osobola okuddira amazzi agookya oba ageeseze nga bw'oba ogenda kuzooza oba buleega bwo oba ngoye za munda n'oteeka mu bbaafu n'oyiwamu amazzi agookya agookyeza ddala n'ogamba nti nsiriiza embeera zonna n'ebyo byempulira ebintambula ng'ebintuddemu oba ne gye bateeka ebyange omuliro guno gwenkuma kubanga ebimu oluusi
kyolangirira ebikye kibeera ganti ng'omuliro guno bwe gwokya buli kimu ekiri wano babuuka n'amaanyi agatuddemu n'ebyakolebwa byonna gabituukeko era gabisaanyeewo. Nkakasa era byeyongera okunafuwa n'okuggwaamu amaanyi. Olina kubirwanyisa paka lwebikuta paka lwebikuvaako, kubanga eyo embeera bwebeerawo kiba kizibu obufumbo okubeerawo obulamu okutambula. Era namba nnene ate bw'olabira nti ebizibu era oluusi biba bizze ne mu bufumbo, osobola okulaba nga wadde ne mu kirooto bw'oba weebase oyinza okuba nga kituufu omwami omuyina naye ogenda okulaba nga mu buliri mulimu omuntu omulala owookusatu, oba wuliwo ajja n'akutabukira oba n'akulemesa. Kakati awo gye era otegeera butegeezi tiwaliwo ekirala ekyayingirawo. Ate oluusi tusobola okuba nga bakisindise busindise kumenyawo bufumbo oba okukyankalanya oba okulemesa. Naye nga kiri enkakasa bw'okola ekyo nga basomerako n'essaala ezikutula ng'obyegola okutulako oba obyegobako, enkakasa ate osobola okwongera okufuniramu ddala enjawulo, osobola okwongera okufuniramu ddala enjawulo, kubanga nkugambye ag'amaanyi tegaba mu mubiri gabaamu kituufu okugalwanyisa, kyokka neewoobeera mu bubiri wadde mwegali, kyokka naddala n'emongo ezo ezisemba kungulu era gatuulira mu ddala ne gazifuula bitebe. Kati bw'ogalwanyisa sayidi yonna enkakasa gasobola okwongera okunafuwa ne beegaza okukola bingi ne byongera okutukawo mu ssaala z'osobodde okusoma, mu ssaala z'osobodde okubaako n'ekyokola ate n'okuwanjagira Omukama ekyo akikuggyeko, kubanga ebimu bikusindika bantu kubaddibya, kutta bufumbo, kulemesa bufumbo ate nakukukyawa oba kukyayisa, kubanga kwezi embeera bwe zibaawo era zisobola okugoba ne bwe bufumbo zisobola okubwawukanya. Kale olw'obuweereza bannyaffe Bikira Maria twongera okusitulira abo bonna abayina ebizibu bye bayitamu ne mu bufumbo. Abamu basobola okubikola ng'oli akwesibiddeko bwesibisi oba oli nga akusiraana busiraanya, naye twongera okubisitulira Omukama kubanga ye byonna. Mukama alina obusobozi bw'okukyusa embeera, ebimu wadde ne biba bijjira mu birooto, era alina n'obusobozi obw'okukyusa n'okubikutulawo, kubanga bingi oluusi byatulaga nga tebinnabaawo, n'abitulaga mu kirooto, n'abikulaga mu kirooto, era wakikulagira nga tekinnabaawo, era alina n'obusobozi obw'okukijjawo. Kati ekikulu si kutya wabula kumuwanjagira, ekikulu si kutya wabula kumukaabirira akutulewo buli kimu ekikusibye n'ekikwekiikamu. Kituufu osobola okuba nga oli wano, osobola okubeera ng'oli ku mulimo gy'oli, oba wava mu kyalo ng'olinako mu kibuga we walaga, oba ng'oli wava mu kyalo n'ogenda ebweru, kyokka ng'era oli eri n'era embeera oloota ddala zeeno kituufu zisobola okukulumba, era waalina obusobozi bw'okukulaga ebiri eri ng'olinga ali eno, alina n'obusobozi bw'okubikutulawo n'obutabiziiza oba n'okubikuggyako nga bw'oli eri era ne bikuta oba okubyekutulako. Kale owooluganda toggwamu maanyi mu kusaala zo, toggwamu ssuubi mu kwegayirira kw'oteekeddwa okwegayirira, wabula lemerako, yongera okumuwanjagira, yongera okumukaabirira, n'ebyo byonna bijja kusoboka mu linnya lya Yesu. Kale obuweereza bannyaffe Bikira Maria ate n'obw'ekika ekitukuvu Yesu, Maria ne Yosefu bakuwolereze ne ku beetaaga amaka, ate n'abalina obuzibu obw'engeri eyo n'ebizibu ebirala n'obugulumbo bwe beesibirako, sajja oba yakwesibirako oba omukazi yakwesibirako olw'ebigendererwa bye oba okuwamba ebibyo oba alina bye yakuyingizaamu, Mukama ayongere okubasisinkana. Ate olubuweereza bannyaffe Bikira Maria bw'obw'ekika ekitukuvu nga batuwolereza, nga babawolereza ate n'okuvvuunuka embeera ezo zonna n'ebizibu ebyo byonna
n'obugulumba obwo bwonna n'ebyo byonna ebiragaanolagaano byonna bye baasiba oba bye baateekamu byonna byengera okukutukirawo ddala ate obulamu busobole okutambula, ebyo byonna byekiikamu byesobole okwongera okuggwaawo ate obulamu butambule. Kale olw'ebigambo ebyo olw'obuweereza banyaffe Biikira Mariya atuwolereze baba balina bye baagala okubuuza era banaayongera okubuuza, naye olw'obuweereza banyaffe Biikira Mariya atuwolereze ne mu mbeera zonna ne mu bugulumbo bwonna ne mu kusibwa kwonna okw'engeri ez'enjawulo zonna, Mukama ayongere okuggyawo emiziziko gyonna n'emisanvu gyonna. Mirembe Mariya, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo yaweebwa omukisa. Aliyo omutuukirivu nnyina Katonda, tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Mariya, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo yaweebwa omukisa. Aliyo omutuukirivu nnyina Katonda, tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Mariya, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo yaweebwa omukisa. Aliyo omutuukirivu nnyina Katonda, tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Tukwebaza Yesu, tukutendereza Yesu, tukwebaza Yesu, tukutendereza Yesu, tukwebaza Yesu, tukutendereza Yesu. Tusabye ne twebaza nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mbagaliza emikisa gy'Omukama, ebirungi by'Omukama. Mukama bampera omukisa ate era bawanguze byonna. Binyala Paati mwana era mwe mutuukirivu